tulina tano fe. Mwina tano. Gwe wokola boti. Tunkola bwenti. Ziba nya. Nya. Biri kuguno, biri kuguno. Wazali boti? Wazali bwenti. Tewali wo wadde mbera ya accident na zali bwenti. Oli nyenyeni. Eh najiri nyako akakasera 2012. Ni wakutwali kata. Eh rakuba nera nalingenze ku byamirimo. Naye ne nkomekereza nga mfunye yo ka diru kali kaku. Ugamba ino bole. Eh nakuba ko kuki. Ne chimpisao. Ne time yo ko linyenyeni tebabuka. Kugambe babuka andi kata wenyini mu office nga bagenda kuwa mulimu gwe. Ogenda kuma wali ogenda kuma wali kati ya webala vila ya gamba ata anyono. Nasanyo wako seka. Na hii danga wetu agenda wala Uganda. Buliomba inangu muita. Bamubuze. Aha, kwegamba. Supervisor wali ya kulabe capability yo. Mumbera yo wawo nasobola. Ujaswa kuma kubanka. Kulira. Ujaksobola kuma kuchisawe. Eche nyonyi obeche omupira embera bwetu kati munaye natuka ku office msaje mikono iranga kakodi okangira kinakoze sana ono munaye yagala nyo okulaba omuntu gwayogera naye aje mukona kwati mungalo mubuze ko te yampa na mukisagwa kumubuza ako yanda bakati ya olo nalaba inakakibwa kanti why is it folding you know mikono lachi jiri mabiga kugamba. Na ino jiteka maso. Kuba boba liate mpisa za fesize zimunga bo. Na ino jiteka maso. Na ajiraba. Na mfreezing ngao nga chiteki ila chiri wo. Bata nikia kuchuacha wani ya. Yakube menza ya amani nyo. Na akube simwe Uganda na agambo ono. Mare nisaba. Mutegeke bintu bie. Ono agent ayogira na ya mugamba bano mbagamba bategeke ebintu byono omwana agenda kudda banga mfulumene office bajja computer naddayo jensula ne mala week nanze sina gwenjogera na ye jukira akasente ku otobe de Uganda konna ne subi eryo ogulira kiri nti oddayo oddayo yes yes embera joinza okuwulira mu kwegamba na nakuwala nnyo ne mala wiki nga ndi waka kale oli ku mukutu gwa Uganda yogere najo sinzira okubate ngo tulaba webali nyo balide ddala kubiza subscribing sharing commenting sakono kuminyisa mkutu kwa Uganda BYOGERE tuga mantine ya mbuli mbera na yuko ya nice gatilia kunsa kubu mbuli ya nsonga sakono kuwa mboze sali za mbuli jo nze kakala mde ansa athari ku kamera tuli side ze kawe mpeno kuchipocha mkua mkua nogu angate dokita wangi ya mku vansi janjaba bamita Oyaka Disan chifuwa chita bamita lupo wa Disan chifuwa chita Oyaka mwangula wanu chisinzi lukuba tenga tuli kekafuki kageza kukua tenga kwasa mpala mpala mpupuka muto na yageza ko kwatenga ebintu abitwala ku next level ya mungeri ya mobendala kujukiza ku biva organic natural earth product bana kuyamba ko kuzigula mbili sukari pressure houses basanga kwa access building waga road we basinzira kwatenga bakujanja ba atainzi basukari pressure houses nawo mwami yakosa ku masturbation sako nawe berange gende kendera yazini mu libido gabitebicha tambula bulunji asiru kwatenga kujanja bidadala genda kwa access building opposite hotel sivujaro then no so kwatengo sinkana bivo organic Dr. Senjobe naso kwatenga kuja nyaba mpola mpola solo mukubira ko kunambirwa so screen yao ubano ogenda yo ku access building nofuna nofuna appointment naso kwatenga bakuja nyaba bidadala bulunyo bako senkole yo butonde ovakedo nibi alabyo nabi nabi kwatagana bwe bitio mpola mpola kujukiza ako ku abantu bebisika ku club 7 extra au unaku olwa weekend ku Friday tugenda kwatenga tuli naye tuline Chris Evans kuingira omutwaro gumu ne jaja ichuli Small access agena kwatenga abegata kolai kenyine era kwatenga abegata kawe busika ku club 7 extra ne gwino kwata tubera mpola mpola
Kujukiza ako ku abantu be South Africa na kuzomeza biri musambo mwezi ogwomunana nti Lydia Jasmine yajja mu kipo kita Copan Mix kuingira randi bisatu randi bitano randi ya 15 VIP table SN Powers Cash Madam yategesesa ako na DJ Classroom so munywanyo so lokuwa tengo itako side zao ku mu Copan Mix ebintu nso kwa tabitambira dala bulungi nyo Derek Hauha Investments ono ye akola ku mayinja agana labiso bulungi ennyumba ene fuko wenja olo mchitundu cho either yagala kusiba mayinja ga chikomera oba yagala kusiba mayinja ga nyumba mayinja gano gote yako design yao buya solo kwatenga abukuletira dala bulungi muona wosinzira mchitundu cho nacho na abuvuga na abuleta asangwa ku step by step wali chisasi wasinzira ne osoko kwatenga kuba kunamberi wa screen yao ne solo kwatenga biga tabulungi ninagwendeseyo sina ya okay kali atine mbozi je tugenda kwata tuingira mbona ko lwalero mbozi si ya bulijo iranga nina omwami gwetu dena ye waneno gwetugenda kwata tuwaya waya musana inspiration story nali koze koko ku story ziri mu bantu abali born different baba zaliwanga banja ulo anakola koko story yo mvubuke yakulya ko mu kibira side zevu ze chengereyo nzije kola kola ku story zenja ulo but nenesanga nga it's worth it abera worth it what time no kuli bizenge ja sodo kwatenga kibera mu mtu abera nga libon different era dala chitufu nembozi ye okuita moyo bya nabye nebera different mungeri mo bendala tugera tambula mpola naye naye nsubira ntoja funa mwecho kuiga kwaniliza ko nnyo sebo mukuru yabade ne katelu nanga ati osuku bakaza ko likazi amina sebo message yabo nga bazibu si bazibu era lyava muri nnya lyange kwigamba amanya gange nze osukira Moses kobo kwekumpita osuku oboli awo osukira lyali liwanvu jebali omfubutu ka osukira osukira ewaffe jenzalwa nzalwa kazo kiri mukawempe nenga ekyali ekyaffe kiri mbali obadde mu kibuga Kampala mu tipa lidyo bulamu bonna sebo mwebanzalira mu Kampala mwebanzalira sebo okay I think noza abantu kuba twatandise mbozi yo batensedde okulaba chi lwache twogera anti bond different we kitegeeza osobola banyonyolako kye kikufulo wenja ulo mubalala opoli awe kimfulo wenja ulo mubalala tinza nazalibwa nina engalo nya amakulu nti engalo biri ku mukono gwa ddyo engalo biri ku mukono gwa kkono tulina tano fe mwina tano gwe wokola boti tunkola bwindi Zibanya. Biri kuguno, biri kuguno. Wazalibwa bwe? Nazalibwa bwe nti. Tewaliwo wadde mbeera ya accident nazalibwa bwe nti. Kya mukisa mulungi. Tinaawe otuuse okundaba. Oboolyawo nga nsajja kudde bwe nti naye nga bwe nti we nazaalibwa. Yalabatuseemu oku mu life eyo. Yonna weebadde okuva mu buto obwo weweezuula nga tofaanagana n'abalala. Chaku shockinga oba nedda erango ngomwana yena wakula wengeza ko kujukira ko bisera byange nga nkula omanyi embere ya mirundi mingi ebikuluma oba oli awo tandiko bila bambukulu oga kino kinnuma nayenze wenzi jukira ko mabega wange kintu ekimu kyasinga okunnuma nga nzija nkula ekyokusoma kintu kyokusoma ekyo era bambi mbasaba abasomesa bonna ne ba headmaster n'abantu abalina amasomero abantu nga nze temubanyooma nnyo ng'oboli awo atandika emisomo gye oba okitegera kwegamba nze nasomozebwa nnyo wakuba ebiseera ebinalina emyaka nga etaano nasomozebwa nnyo mu mbeera y'okusoma nti natandika nga nina emyaka ena mukadde maama n'antwala ku ssomero ntwala ku ssomero nfune ekifo ab'oku ssomero lye twali tugenzeeko baagaana okumpa ekifo munansonyiwa sijja kwasanguza linnya lya ssomero eryo baagaana okumpa ekifo kuba bagamba akwate ku penso ebiseera ebyo klasi eyo eba ya penso Akakase nti anaasobola. Kane nkwata penso mpandiike. Kye baba bantegeeza.
tebategeeza nze bategeeza mukadde naye nnyamira nnyo mukyala anzaala ye mukyala Nansikombi Batuli Kasangaki ye maama anzaala awangalira awo kazo wenakulira mukyala oyo bambi mukyala muvumu nnyo kuba kaseera akweranga maama nze nali muto naye wembijjukiramu akaseera kano muli ŋŋamba ba maama yakiyitamu atya kweggamba kuba agenza okusabira omwana ekifo omwana bamummye ekifo ku myaka ena maama kye yakola yaddayo ewaka nanzizaayo ewaka bwaŋŋamba oba we yaŋŋamba yanzizaayo ewaka mukunzizaayo ewaka ndoza n'abaako banne baakuŋŋaana nabo ne banyumyamuko ku mboozi omwana mututte ku ssomero bizeebisidi bamuganye maama ayina omukyala gye yantwala mukyala oyo twamuyitanga maama Richard ne nkola coaching nga bonaakola coaching oli ow'amaanyi osobole okubiisanya olagemu bali nti omwana wange asobola nakolanga coaching buli lunaku okumala omwaka gumu nga bankoachinga wenaweza emyaka etaano omusomesa yali ankoachinga kyava ategeeza maama n'amugamba osukira wemutuusizza mugezeeko ku ssomero lye bayita Ntimire Ntimire essomero eryo oli omukyalo oyo nannyini yo ye madamu Loy essomero ennaku zino baliyita Kaso omukyalo oyo bambi ne tugendayo olwo ndi myaka emeka etaano bwe twatuukayo omukyala ne bampa interview naye nga bonna abasomesa baalinga oba nkugamba essomero lyonna lyonna lyali likuŋŋaanye nga bazze kulaba omwana gwe baleese abamu nga bagamba omwana ow'obulemu azze agenda ku ssomero nga bakulabirawo nga bandabirawo okubeera emikono ebiseera bye nali muto nga sibimanyi sobola kwekweka ate nga mbeera ya kwambala biwanvu ne ntuukirira abasomesa era bonna ne bakuŋŋaana emboozi maama yaginnyumiza bakuŋŋaana ne mbawandiikiramu erinnya lyange write your name jukira nali nkoze training ya mwaka coaching era kyali kya mukisa mulungi nnyo ne bampa ekifo ne bamaliriza okumpa ekifo baby class ne ntandika okugisoma 7 amakulu ku myaka etaano lwe ntandika baby class naye era kyali kya mukisa mulungi nnyo nti ng'omwana yenna w'asoma nursery section agisomera emyaka esatu nursery section agisomera omwaka gumu amakulu nti baby nagisomamu taamu emu ne nzira mu middle top mwaka gumu wasaza wekiri ndowooza bwekito bwe kyali kuba ate nali nanyumunguzibwamu dda kalinga nange najja era ebirabo by'okuwandiika kubanga nze yali asinga okuwandiika byonna byajjanga gye ndi wafuna ebirabo by'okuwandiika ebyokuwandiika ngalozo bbiri ngo handwriting yo mpitirivu nga mpitirivu abaana batandika okukwata peni mu P3 nze nagitandika mu P1 okukwata peni okuwandiika so ekiwandiisa abantu bali ekireetesa abaana okuwandiika ne pensil butakuutiza kuutiza nga batandika ngwali handwriting nga bitegerekeka tewaliwo mpeera yakuba nti nkuutiza obwongo ndoozi obwaliwo akaseera ako bwali buyitirivu ndoza nange akuba nali muto nera ndoza nange nalinamu kiri ekyagala olaga abasomesa nti nsobola Osuuku wanjise maama we watuula naye ng'okuze tugenda kuddukako mu future kati yakugamba kyava ku kyokubeera n'engalo bbiri n'engalo bbiri maama kyamutwalira akaseera kazibu nnyo buli we natuulanga naye nga nkuze naye nga ngezaako musikamu emboozi eyo agimbuulire mpola mpola kyatwala akaseera kazibu nnyo nze okutuuka ku buwanguzi obumugyamu emboozi eyo gye tugenda onyumya kweggamba kuba maama ye nalabanga nga buli we munyumiza buli we mugamba nsaba kunnyumizaako ng'atandikira mu kukaaba nga neebuuza maama lwaki kimuluma nnyo kikyata kisobola kwatula ekyo naye maama kyava mu maziga amangi annyumiza agaba mwana wange olaba we nakuzaala namala
emyezi mukaga andi ku kitanda. Oboli awo simanyi bulwadde bwava ku kinaye emyezi mukaga ngali ku kitanda nga nange amakulu ng'amaze okunzaala ate ne tubeera ku kitanda naye okumala emyezi mukaga. Naye nga aŋŋamba embeera eyabeera awo basawo nga bamugamba guno omukono kuba tegukola straight bwe guti. Tegukola nga guno nga bamugamba oba mukono guno tugusaleko. Kati akaseera gy'emyezi omukaaga mukyala yenna alina okuyonsa omwana we gw'azadde. Teyasobola kunnyonsa gy'emyezi omukaaga lwa nsonga yalina okweraliikirira ku nze. Buli musawo ajja n'endowooza ye oba tusale guno omukono w'anaakula oba tumuteekeko guli plastic kweganga guno omukono nga gulebera nnyo nga teguyina maanyi nga guno guno gumalayo bwe guti kale kwegamba ng'engalo zonna zezimu. Kati maama nga yennyamira nnyo mpaka we namugyamu emboozi eyo nange kyampisa bubi kuba gwe mulundi ogwasooka okugimanya. Taata bakuzuula nga olina ezenga lubbiri yaliwa. Taata ky'omukisa omubi taata wange yanfaako mu 2020 COVID oyo omukambwe awumule emirembe omwami namuŋowe James Masaba Babali yali yakazibwako awumule emirembe. Naye ng'abasajja abalala agoba omukyala n'omwana kikyonzaalidde ekyo. Mwami we bambi teyatugoba. Yasigala wamu naffe teyatugoba. Nyagala tuyiseeko mu life y'okwekolera ebintu byo mu bulamu obwo ng'okyasoma bakusekeredde naye olw'obuwongo bw'ondowooza abamu batandika okusikirizibwa okukolako omukwano nga tebalina kyakikolera olw'okubasomesaako ebimu ebintu wabyekolera ng'otya ng'osoma? First of all mu kusoma kwange akaseera akaasooka saali mwangu nnyo wakufuula mukwano gwange omuntu okubeera mukwano gwange. Kizibu obusungu bwalinga bungi lwa nsonga okubuulinga kwali kungi n'okutiizinga omuntu akugamba oli otya omuceere ntu bwekyo mwana nabuza fooko oba jjiiko gy'owaliriisizza kwegamba ayagala kkakasa oli otya oliisa otya emikono egyo egyo kati nga nange obusungu buba bungi nga amakulu ng'obusungu mbuzza mu bitabo nga ndaba tewaba nsonga ya kukola mikwano kuba era nga ndaba bajja kusekerera ggwe okuba mukwano gwange. Oli mukwano gw'oyo Ngalo bubiri embeera bwetu kuba lye erinnya lye baali bankazaako Ngalo bubiri baali bankazaako lwakuba wenakula nekibeera nga n'entandiko kigumira n'ekikutwalira ebbanga. Era kibaamu obulumi bubaamu naye nze ate era ne ndikyusa era ebimu ku bintu byange naye buba butawo naye kiba kingani nawe mpandise dual finger mbalaga bali nti kyemwampitanga mu buto nange era nkikuziza mpaka mu bukulu dual finger Ngalo bubiri. Dual finger? Yes, dual finger kuba buli wamu nga mukwano gwe Ngalo bubiri. Anyway naye nga bambi abaana abali mu masomero mbasaba mufuna abantu nga ffe ng'omwana we alina obulemu yazaalibwa alina obulemu amasomero abaana temubayisa nnyo bubi nabo bantu nga mmwe kwegamba mbaleke batule nammwe basome nammwe. Omukono guno gwatwala bbanga ki okutuuka okufuna amaanyi negamba nti gusobola okukwata ekintu nagwo? Kyava mu kukyeyigiriza nakulwanisa kuba nti nkikola ki nkikola kati ngaakana gana amazzi nti kati guno omukono gusobola okukakwata naye era still ne guno kukola ki kakwata amakulu nti Mungu nansobozesa nemba nga nsobola okukola ki okukasumuula nesifuna kiyambi nenywa nenzaamu nensiba amazzi gange kyenkyebaliza Katonda ssebo. Buli kimu nkyekolera ssebo. Okuva ku ngatto? Okuva wenva mu buliri kwetereeza mu kisenge byonna
kugolola, kwambala, kusanyirira byonna mbyekolera ssebo. Waliwo tayimu wetuuka obulumi ne buddamu? Oba tewafuna ku bulumi just wazaalibwa buzaalibwa nga buli kimu kiringa bwe kiri? Kuva nazaalibwa sibangako na bulumi. Mpozi obulumi obwaliwo bwali bwaku. Bwabirowoozo. Kumbuulinga. Naye nga sifunangako bulumi nti mikono gye nnuma. Tekibangawo ssebo. Era ekyo nkyebaliza Katonda. Kati myaka emeka gye watuuka muno owulira ng'oli shy ku bulamu obwo? Nali shy. Secondary life eyo yantiisa nnyo man. Yakosa nnyo obulamu bwange secondary life. Nnyo. Nyonga gye nkomeza. Awo wava n'amannya ago ge bakutuuma? Secondary life. Secondary life yankosa nnyo mu mbeera nti jjukiranga essomero lyonna. Kuba secondary life nasooka n'ensomera kwerugazi eyo. Nga ebintu mmanyi nsobola bikola nga kwoza ngoye. Mu kisulo nga mmanyi nsobola kweyoleza. Mukadde wange oyo mwebaza nnyo oyo maama. Yali ayagala kungroominga nveemu ekyo ekyokwenda kuwaza. N'okutya mbere nsobola okubeera mu bantu kuba natyanga nnyo abantu. Tyanga nnyo abantu kubanga mmanyi we nkusemberera. Era nga ogenda kwogererawo ekyo bugalo bubiri. Kati mu secondary nasomera mu masomero waliwo olugazi mixed ne Kaempe Muslim. Naye kati Kaempe Muslim eyo baatugabiranga uniform. Kaempe. Atugabiranga uniform ziba za short sleeve zikoma wano. Kale ate jjukira. Wansi omuntu aba alabirawo. Aba alabirawo. Kati ng'oba olina okutyawo kwekweka. Naye kyali kya mukisa mulungi nnyo. Nagenda n'enzirayo ne njogera n'omusomesa. Mugamba bambi sijja kusobola uniform eno. Mugamba bantekeko sweta. Naye kusomera eryo kumbe balina sleeves empanvu z'abawala. Kati eryakula jjukira wanisati ekoma muno. Ekoma muno. Emikono gutandikirawo okutoniwa. Wano gogona gujja gwe gumu still naye wano just enjawulo eriwa. Wano wekiwe enjawulo eri wano. Enjawulo wano weri. Kati lirye essomero abawala bebambala esaati ng'eno gye nnyambadde ekoma wano. Abawala kati abalenzi bambala ekoma muno. Kati essomero lyasalawo ne limpa eyabaki? Eyabawala. Kati lyampa eryabawala era ng'abaana basigale busigale lwaki? Akyambadde ate eyabawala kuba musajja. Kale era ng'abalinga abagala ozzuula ekyo lwaki? Oba lwakubaalibwa embeera bwe tukuganga kirina engeri gye kinyigirizaamu. Era ne mukusomero ng'oli all different. Yes. Kati wenatuuka waliwo zino sportswear bo tebasobola kukola ka mikono miwanvu. Awo wenasingira ng'ofuna obuzibu nnyo. Nga tolina kyakkola. Kubako nga ddala olina okukambala. Nakakibwanga okwambala nze kennyini neekaka okwambala ng'essweta nsobole okubikka nfaanane nga yunifoomu yange eri eyabawala gye bampa. Nga mbeera mu sweta neetuyana naye kati nga weeba etuyanye mpulira nga ebbugumu nga linsuseeko kwegamba. Famire eno yali etya financially? Yali so supportive? Yalinamu gyewakulira? Maama tube mpulira nti bamaama sere bebaafunanga omusaala gwa 200 naye nga balabirira abaana. Era ne mukadde naye yatobanga asobola okubaako embeera gyakwasaganya n'ansomesa. Activities kizo wenyigirangamu ng'oli mu kusoma? Ng'abaana ekubira nti bano badduka, onaakola kino, onaawuga, onaakola biki? Biki ebyakuleetanga okutuuka nga tobondinga nabo nga tolina ngeri gye bayinza kweyawulako? Activities ezandeetera okwezuula nti nzisobola. Zinakolanga tezaatandikira mu ssomero. Kuba mu ssomero tewaalingayo kuwuga. Ate ng'okuwuga y'activity gye natwala ennyo mu maaso kwegamba. Owuga? Essebo. Okuba bw'oti? Essebo, ndi muwuzi ssebo. Mpugira ddala. Anti mubiri gwange ate oba oli awo gwesobola. Nsonga mu mazzi mba mpewuka. Ayira. Essebo. Okuba bw'oti? Mpuga bwenti.
Neguno mkono gutula bango munafuna ko. Mna inako gwamane gufuna amanyi. Tobira makoto ganywanga ko. Era kye kyandetero gayiga ne wala nnyo okubira kubanchi manyi bafira mu mazi. Ya na Osuuku. Competition ne bakuteeka leri ndi kugukirira gundo. Era mna inafuna kwao mukisa nagena ko naugira ko mbaino obulemu. Yali 2012 Qatar. Naugira ko mbaino obulemu. Oli nyenye. Eh najiri nyako ye akakasera 2012. Ni wakutwali Qatar. Eh lwakuba nera nali ngenze ku bya milimo. Naye ne nkomekereza nga mfunye yo ka diru kali kaku. Ugamba ino obulemu. Eh nakuba ko kyeyo. Akuba ne life ye kyeyo nayo yali nkalubu. Ile bimu. Wakola kitse nso. Ngozo ala speed ta. Kubanga? Walinya bulunyo nyinyi bakutwala nogenda. Ngawe banya abazungu batira okwese sola simanyo okukola misoso soso simanyo olino kubira muwanvu woti simanyo olino kubirango oli mulamu woti. Inaena wabijita mu ibintu ndanga balabo itawo. Nali ngenze kolera company ya security. Ekata naye. Company yeyo ite yamanya muntu gwetwala. Makuru te agent yeno tebamutegeza yatiyabategeza nti omuntu gwende tayi no bulemu. Ebitongole bitwala abana. Tewakola interview. Najikola naye munaye katondo baya muziba katambala ku maso yo ayakwesa interview safari ndeka tututu wa myaso katuyene mbulamba olula ku lwakola interview yesebo katonda yaziba muzibi muntu maso nga bala byadala goli straight ndoza height ye yaba buzabuza wanonge mikono tadde musawo erango muntu awoddo muntu ekitibwe mikono nga mfunyizo omugumu Tebanda bamunayo bandabira eringa ntusa ntuku. Wabagaba bagola abakozi boti ngokola boti mabega. Nanga wo omuntu ekitiba mu office ye. Kitse nje bali kubatata. Ne ba nduza bagendo laba spoken ngo luzungu omuntu osobola oboli awo. Ne chimpisawo. Ne time yokulinye nyite babuka. Kugambe babuka andikata wenyini mu office nga bagenda kuwa mulimu gwe. Ogenda kuma wali ogenda kuma wali kati awe bala bila yagamba atanyo nyo kuseko ora nako ali priman ebimu te bichakutisa kati bichansa kuba kati nche nyumirizamu yes era mulamu agwange njagala nnyo okugumya ba mama yes. Bazadde abali abaina abana nga ffe era nze obeeranga n'omwana wo ng'oli eyo ino omwana wo ayina obulemu akulemeredde mumbera nti oyeta agabeko abeko nebirowoozo ebikulu eri ebiva mu bantu nga yes. Makulu experience je tufunye nti tukuze tuwangade tutya mumbera y'obulemu osobola okunnoonyaako bale nsaba mbaye ku namba yange tujigabe kati batunajigabira tunajigabe nejigabe kinze okwera bino namba yange eri 0701 00 97 abiri musanvu 0701 00 97 abiri musanvu tudaye kata sebo ngakumiyuka ngamiyuka otunze ekyeno genda eri eno ekasera ako kupogenda nava mu vacation ya senior 6 to inacho olina natambuzanga buvera kuba mama ina mikwano gye yakolanga najo nga batunda obuvera kati nze nange njagala nnyo sagala nnyo beera waka kwe kubagiza nga mama mugamba njala kunoonyanze sente era akaseera ako nasookera mu vacation ya senior 4 newe natuka mu senior 6 n'enkikuliza ddala nasobolanga katoni mtwalo 10 na gumu n'enjifuna ko 13 nenga ntembe y'obuvera nga mbusitudde wano kati awo nakolera erinnyanga ya buli omu agamba anze obuvera sijja genda kugula buvera bwayise njagula koli obugalo obubiri nze nga binnyumira awo bitandisa okunnyumira kubanga oli buli yagamba njagala oli ngola byadala owenjawulo kati ofuso owenjawulo kati n'entembe y'obuvera nno nga katoni weggwawo nga ninyirawo kaboda nga ngenda nga nsubula katoni endala kati katoni nafubanga okulaba nti ntambuza kitundu kya katoni ekitundu kiri waka yes. Nenkyetikka wano ne ntambuza mu maduuka mpola mpola mungu nansaasira awe nasobola okujja akasene nenkakuŋŋaanya mpola mpola
Neyongera ekata kuba ebiseera ebyo okugenda ebweru. Tezaalinga sente nnyingi akaseera ako. Zaabiranga akakadde. Akakadde kuba walina okusooka okukola passport. Zaayisangamu mu kakadde. Naye ng'ebiseera ebisinga fuba twali twegulira tiketi yokka nga visa company yegituwa. Tiketi nga kale nga tetuweza bukadde bubiri. Zizo waziriba. Naziriba Mungu n'asaasira. Bakusunsula wali. Wali. Omutima gukutimukawo awo bakuzuula batya gyeye emikono booti okoluti. Twagenda Abanayuganda bangi. Naye era nga bwe twagenda Abanayuganda buli omu baalina ng'omuyita. Bamubuuze. Aha, gwe kwegamba supervisor wali akulabe capability yo. Mu mbeera yo wawo n'asobola. Ojja so akuuma ku banka. Ojja kusobola kukuuma ku kisaawe ekyennyonyi oba eky'omupiira embeera bw'etyo. Kali nze baali balina okunteeka ku Nissan showroom. Naye nga baagala mmanya nfaanana ntya ndi ntya kati we baalaba height ne bagamba ono. Ajja sobola kubajjukira mbawarabu oba security guard. Tolina kuba na mmundu. Toba na mmundu wadde n'omuggo just kuyimirira bukebezi bange. Kati munaye we natuuka mu office omusajja emikono eranga kakodyo kange era kenakozesa. Ono munaye yayagala nnyo okulaba omuntu gw'ayogera naye. Ajjayo mukono akukwate mu ngalo mubuuzeeko. Teyampa na mukisa gwa kumubuuzaako. Yandaba kati awo olwo nalaba nakakibwa. Kanti why is it folding, you know? Mikono lwaki giri mabega kwegamba. Naye n'ogiteeka mu maaso. Kuba bo bali ate empisa zaffe si ze zimu nga bo. Naye n'oziteeka mu maaso. Naagiraba. Ne nfreezing awo nga sikitegeera kiriwo. Baatandika kukwacha ndala. Yakuba emmenza y'amaanyi nnyo. N'akuba essimu e Uganda n'agamba ono. Ali nsaba. Mutegeke ebintu bye. Ono agent ayogera naye amugamba. Bano mbagamba bategeke ebintu by'ono omwana agenda kudda. Banga nfulume ne office bajja kumpita. Naddayo gye nsula. Ne mmala week. Nga nze sinagwe njogera naye. Jjukira akasente k'otobedde e Uganda. Konna. N'essuubi eryo. Owulira kiri nti oddayo. Oddayo, yes, yes. Embeera gy'oyinza okuwulira mu kwegamba. Nga nakuwala nnyo ne mmala wiiki nga ndi waka. Tebaddamu kucekingako? Ng'emmere bakwano ba mu accommodation nalinamu ku mikwano ennaku ezaasooka kuba bo baafuna ekisa. Bambi nga bamanyi sobola oba kukola kintu kyonna okufumba bamundyetera emmere. Kati awo bwe baali bampa ku mmere n'endya. Naye ofiisi yo nga yakuteera okwolu. Nali mmanye ntadde naye nafuna omukisa wiiki ng'eyiseewo ne bantumya mbandi awo. Moses, where are you? Nga, hey, I'm here. Ka yambala uniform ne ntandika owa buli omu haaga. Abasiibula. Aga nze ngenze. Ne kati nabira ngamba kati ate ogenza ate ng'ogendera mu uniform y'abasajja. Ba buli omu first day jukira nga wakotuuka eri bakwerawo uniform. Yes, yes. Ne ntuuka ku office manyi ng'enda. Nange olwo ebirowoozo by'okukola bivuddemu. Tewali buzibu kanzire waka. Ekibanga abalina obulemu bwe batyo babayisa. Olina obulemu kyayika aba talina kukola. Kanzire waka tewali kyakukola. Obwaka nabategeezezza dda bunaaga tewali Mungu bw'atyo wageze. Kati omusajja n'ambuuza. Nga Moses we tukuwa dute nga yakubeerawo ku mmotoka kuzikuuma tokiinaako buzibu. Nga sina buzibu kati ne beegeyamu awo ne bagamba bansuule ku desert yeewala eyo awatali bantu bajja kutunuulira nnyo kuba newe ba poliisi be bakweshoninga. Mukwesa omuntu alina obulemu kuba security guard bigambo byabwe nga bye baali bangamba. Ne bantwala eyo nga wala nnyo. Amakulu awo nze saakifaako kuba nali nyingiza ssente. Yes. Ntandika okukola bwe ntyo. Tebaakuzza? Tebanziza nakusobola okukola.
Kasente ne kajjanga be kalina okubeera. Kasente ne kajjanga be kalina okubeera. Naye mu nnaku z'okufuna holiday eya buli weekend, day off yemu, awe nagendera awo bwentyo ne nfuna deal yaba okuwugira kw' abalina obulemu ekkata. Era kikopo ne nkiwangula 2012 era nkiina nja kikuleeterako ssebo. Wawangula? Nawangula. Nga towuganga ke Uganda toyigira eri? Already nali muwuzi. Eno? Naye yali ate eky'omukisa omulungi we byansanga nti tukuwadde kaseera katono nga wiiki 2 weetereze. N'empuga gye bayita breast stroke. 2012. Yesebo. Wejagwako n'oddeeka? Contract. Contract yagwako era. Contract yagwako n'adda ewaka ssebo. Watandikira ku kye Uganda? E Uganda. Ataawo nawo. Jukira akasente ozzena akosike kanja akali awo. Ng'endowooza eri awo yagamba mulimu ki. Naye nali nawulira nnyo abantu boogera ku bintu bya Uber. Bintu yes, bwebityo. Uber yali etandise okujja mu bantu. Special kati amakulu kati ebinga Uber. Awira abantu boogera ku bintu nga ebibwe ebityo. You hire someone n'akuvuga ne famire yo. Nga wambere dereva kati. Emikono gikwata emisite yalingi. Eyo nno munnaaye we nali ndowooza nange nti sijja sobola. Ekyo nkirowooza nga naye wali okirowooza. Togivugangako? Emmotoka akaseera ako. Kaseera ako nali sigivugangako. Tugende maaso. Kaseera ako era nzijukira nina muganda wange bamuyita Hamza. Eyo anjigiriza emmotoka. Anjigiriza emmotoka nve kazo. Tugenda naye mu lubiri ewa Kabaka. Bali eri ukozi mu lubiri nange nayigirawo okawo. Awo mu lubiri ewa Kabaka. Bantu alawo okawo. Zooka netoole ekisawo kimalako obumazi. Wekiri. Naye munaye nebaza Katonda. Omwana yantwala mukulu wange oyo njige okuvuga. Onakule nagenda ovuga so kikkiriza ate olunaku lwe nazze emmotoka. Lwe lunaku lwe nagikomyawo. Amakulu nti nze nagenda omuntu oyigira eddakiika asatu. Ne gayi yalaba envuga gye nali nvuga. Nangamba lwennyini olunaku lw'ovuze. Okimanyi osobola okuzza emmotoka eno ewaka mujjaamu byonna tovugangako. Kwa accelerating byonna byonna. Mwoka ne njikomyayo waka onange ne nekkirizaamu ne mmanya nti mazima ddala. Nsobola. Tonna bajigula. Ofunye kirowoozo. Nga olwonfunye ofunye kirowoozo. Sente kweziri ku account. Sente zaali tezigula mmotoka. Hey. Twafunanga 70,000. Kali nze jjukira ebirowoozo stress yabeeranga mungi. 70,000 nze zonna kyayika. Stress najimayiranga mu kulya ebiseera ebisinga. Akasente kaali katono munnaye munywanyi ke nazza. Kaali tekagula mmotoka. Esaawa kwazi bwe bwenange. 70,000 eri ojja kulya amakulu nti osobola otereka kasente katono. 70,000 ate nga bw'okola omusango oba n'omala ennaku 2-3 tokoze bakutema. Kali bw'omala omwezi n'obeera nga tokozeemu ennaku 4. Walifuna 50,000 omusaala ate neera olina okulya. Olina okwagala oyagalizeeko mukadde ogolese Uganda. So zaakomawo ntono ddala. Zaali tezisobola kugula pamiti. Zaali tezisobola kukola pamiti. Ate ne pamiti akaseera ako nali ntidde gikozesa. Era okyenyooma? Nga mmanyi. Ebya Uganda jjukira waliwo we bakozesa waliwo interview enkambwe gy'okola mu kuvuga emmotoka okusobola okufuna permit. Naye era process zonna nazikolako ne ntuuka bulungi gye bakolera ne njogera nabo bulungi ne tukola byonna. Obuzibu bwajjira bwali ku bbaluwa. Recommending? Yalina vva wa musawo. Nti talinaako buzibu bwonna. Amaaso galaba ate emikono engalo. Sawa n'asooka n'agamba kinaasoboka kweri. Nagaakola bw'oti funya ekikonde ndaga ekibatu ebiki. Kati guno omukono era nga siraga nnyo guno gwe gulaga funya ekikonde. Guno gwe gulaga naye ate era nga mba siina bulaga nnyo oboolyawo.
sinali sina bumulaga nnyo obunafu bwange. Nembi mulaga byonna, ngenda olaba atammenyezza nnyo. Ngamba kintu kimu nalina omuwa handshake. Nakamuwebuli handshake, namuwa handshake, munyiga muno. Musawo nampulira. Mala okumunyiga bwenti. Sako anyiga mutulira. Kale. Munyiga nampulira. Nawandikira okubaluwa, buli kimu asobola okikola. Can you do everything, stamp and nene? Nga mvubuka gwe wofuna nga permit ojja n'onvugako, nga neyanza ssebo. Nengenda ku first technology, ne application ezeeyongerayo mu maaso, wampita ku test zonna ne nzikola, ngu n'asaasira permit ne njifuna ssebo. So otandika omulimu gwo ogusooka, emmotoka ogikwakula wa? Era oyo akwesiga atya ku mmotoka ye kw'eyo embeera yo gy'olimu? Embeera eyo nayo teyali nnyangu. Onjagala otutwaleko. Teyali nnyangu. Era still nayo yankalubira nnyo. Akuba aliwo omwami amuyita Dani. Dani. Amuyita Dani akolera ku Petro City. Akolera ku Petro City eyo ku Nabunnya eyo mu Ndeeba. Yanneesiganga nnyo yalina emmotoka nga. Ye nga ye omuntu yali nga akimanyi nsobola. Kati nga nfuna ku ziddiiru, gundi jangu ntwaleko abaana bange ku ssomero, jangu ntwaleko ono ku kisaawe. Naye kennyini nga jangu nvugireko ku bantu bange mu mbeera eyo, niyali ammanyi. Naye ate nga ye waaba emmotoka ye oba eri bize, ate olwo nga mbaako bye nkola ki? Be nneeyambisa abalala okufuna emmotoka. Yesebo. Kati nga gwe woyina emmotoka yo tomala ganneesiga. Kati gwe ngambaako gwe nkusindikira. Mpitira mooli. Agenda okusanga gwe yagiwadde nga ate mulala. Tasobola ssanga kuba na timinganga nnyo obudde. Nka ngamba omuntu munona ku kisaawe ssaawa 8, ssaawa 10 n'emu njaba nkomyewo. Nga ntetenkanya nfunye ssente bwe ziti. Nsaleko ez'amafuta ezange n'eze mmotoka. Amakulu ne nsobola ng'okufissaawo, nsobola okufuna kyendya. Ebyekyeyo nga tolina kuddamu birowoozaako. Ebyekyeyo byo nga mutima gwafa. Nga gwafa kubanga ndaba era nja tuuka era emirimu era gimbule kwegamba. So client eyasooka okugwamu ng'oli ku steering yawo yawa reaction ki? Yasooka okungwamu. Nali mmanyi natekangamu nnyo ekikokola kino amaaso kuba yatuula mabega. Teekamu nnyo. Saagala ndabe, Nga nteekamu nnyo njivuge nga tandaba kuba jjukira kati otomatiki. Ate emmotoka yalinga ya kaswaki. Nga kali wano waggulu. Si wano wansi wajja kundabira. Omukoze bw'oti nga kino kyalaba, kizibu okulaba. Kati we nteekamu wano kiba kiwedde, kati we nteekamu drive. Ajja kuddamu kunda nga tugifuluma tupaakinga. Oggulawo oluggi. Ebyo byonna nga kizibu nnyo omuntu okwagala okwetegereza. Kuba oboolyawo oba omuvuze bulungi okutuuka gye muba mulaga. So tuwalabako yina eyeekangako? Ayeekangako yali muntu omu. Kubanza nasooka kulabira mu bagira sieta? Sieta. Twasooka ali okubeera ngenda okulaba omusajja afuna. Ngenda okulabako tubicwi. Esebo. Ngenda sikifaako nnyo kirya. Nze nalino ali mmanyi gumu gwe gulinako ekizibu. Ajjo namunaaye. So talina tuwalaba kaa ina reaction njanya. Waliwo ayinako reaction naye nga munayo manyi nga tolina kyakikolera. Yembeera eyaliwo nali munona ewaka namunona busaabala nga budde bwa kiro. Abuzayo hours 2 check in ekole ki? Etuuke. Oba yali etuuke oba eggwe. Ekimu ku byo kuba yalina waasiwaasi mungi. Naye mukundabaawo n'asooka n'agaana, n'abanga agaana. Kati waliwo omunywanyi we yajja n'amugamba, nga kati ogaanye omusajja okutwala, ogamba ajja kuleetera obuzibu ku kkubo, kati ennyonyi weekuleka ogenda asasula fayini wammeka. Ono n'agamba nti obulamu bwe n'ennyonyi. Akosinga avaluinga nnyo obulamu bwe okusinga ki? Okusinga ssente. Kati omwami oyo n'amugamba bambi omuvubuka oyo munoonyi wa ssente. Ate nange emmotoka ngipangisizza
zije nkole kana akasente oboli amfise ku mitwalo ngebiri sobola okufuna ekyo okulya namgaa omwami ono bambi muwo omukisa akuvuge wonalabanga mukubo gye mutusa tuvuze bubi awotukulyoke tunonye plan binaye munaye ne muvuga bulungi naye munaye seneze yalina okumpa resi ze yampa yanyongeramu ne katipu Iti chibira kwetu onda. Nisosia kuhisamu wa masa. Namu kuba challenge. Nanyongera tip. Nangambo neunisiza nyo. Ira nsaba otambu ile mumbele yokuwe kilirizamu. Kuba waandaze intitowe nyamide. Totide. Ero sigala ugamba nze nsobola. Mena sigala mugamba nsobola. Bambi mpo mkisa nsobola okutu sajolaga. Ila na mtu usa, buwa chubutere uvu na nyungira mwaka sene. Nesa nyukanyo ni mba hape nyo. Omani kwa special. Mtu wala kwa kulunakulu wa soku kukutida kumwala wabani ingo mkwana. Haa. Nga nawele kida. Nawele kida. Nawele kida nyo. Akasera ako. Nga nonyo urubiri zuru wange, nonyo umubezi. Nawele kida nyo. Okwele kida utegezaji. Nawerekera nnyo abaana nga mperekera nnyo nti okwogera okweyogerako. Kwerekera nawerekeranga nnyo mu by'essomero. Okanyalaba, Osuuku. Osuuku ayagala nnyo kumperekera. Nga mmanyinza kwatulira mu kkubo. Oyaga oba oyiga bukodyo bwe bayitamu. Njala nnyo kale mbere mukwano gw'omukyalo oboolyawo n'afuna obuvumu obumunyonyola ensonga zange. Werekeranga nnyo abawala. Yes, okay. Nawerekeranga nnyo abawala. Ya, kati omukyala wange gwe nnina ewaka. Wawasa. Yeso. Yoga sebo. Amina sebo. Omukyala wange gwe nnina ewaka. Namufuna ku restaurant. Ku restaurant eyo eri Wandegeya. Akasenda okutemu. Era obimanyi nti ogenda ofunyemu otutta omuntu akwaddeyo mbeera ya katipu. Naye ogaakanye nendye ku piraawe wa Ssebankyaye. Naye Wandegeya. Nawe wa Ssebankyaye Wandegeya we nagenda okulya akamere. Esebo. Awe nfunira omukyala. Naye okwogera n'oyo omukyala kwe gamba tebyali byangu nnyo. Tebyali byangu nnyo. Omukyala oyo nalaba nkoze ntya okufuna embeera nti ngiteeke wasobole okukola ki okutuula nange amakulu nga talabye mikono ate nga nnyumya naye. Naye era omuntu obulawo wabaako ekikuleetera okujja oba ssente. Zikuleetera zijja era akulabye. Nga okuteeka soda ku wano bw'oti. Aha. Kalimu naye omukyala oyo we twatukanga kuba kati ogwasooka olwo mmulabye. Naye ng'olaba kujjamu. Waliwo nti naffe tubeera osanga omukazi n'oga naye baaba. Ono yadde mwetibye oba musembeya naye dabanga asali kilasi yange. Munaye wabeerawo olusembeya. Olaba ajja mu kilasi ya special wa special. Wabeerawo embeera y'okwegezesa okugezesa. Ate amakulu nti owa special waliwo owa special engeri gye webrandinga muggo wa special. Nakyo kikuleetera olina okulowooza olina omulimu ogw'enjawulo gw'okola ogw'amaanyi. Kuba n'ogwo gw'amaanyi naye omuntu ayinza olowooza olina oba omulimu oba okola mu ofiisi ya mwami ani. Kale omukyala oyo sooka ne mmuwa ennamba yange naye nga sinza agimuwadde. Nga ggwe woonaabeerawo ne neefuula nti mpeerako ku mukyala oyo business card embeera bw'etyo. Ne twesaba zi outing naye nga tandabanga ku mikono gyange. Nenga neralikira olunaku lw'anaakola ki? Lwalikulaba. Lwalindaba. Era ku olwo olunaku lweyandaba. Lweyandaba. Lweneewaayo nti kati kandabe tugenze out. Nga kati twagala byakunywa. Mbuuza kyayagala nga basooke bakuweeyo ka juice. Juice wa glass ne bamuwa. Ha! Nga wa glass. Kyampisa bubi nze ne ngamba bwe bandeetera eyo glass. Nnina ogikwata. Bajja kundaba. Kati awo baleese giraasi. Eyo. Baleetedde omukyala neyejja. Ne yange. Yange ne ngamba nedda. Tebampa. Omukazi agamba olwo alaba mufutwa.
Ate vampa, boli yao inzo vaya lindo oza ye. Nenzi na gate vampa, kubanga manye glasi ya linene. Mm. Glasi za juice ozitegi, lakati nga manye yo ninoji kwa atapakolechi. Ajakunda ba. Ajakunda vingaru. Mm. Tumariri zo kunywa, inaanywa juice we. Zesina chendalia, wado kunywa. Mm. Jia kola vyo na kulia, no kunywa. Emikono gizinze njikwese ubusere bino nenge gina kweka ngamu emikono obuli awo munsawo nga njikweka kati mukufuluma mpayo sente ne musibula bulungi nzira munjokira naye kusimu chavante geze nsonge yo nangamba to dambambi kunne kweka yali yakula kumbe yali kyeka yandaba na gwasooka eri ddala agamba kyoli oli kyoli kanuda ya kutonda bwatyo siwe guline mugaye that's the accident aga nze nakulaba era buli jjo nkimanyi ne bambire kira okubira nange none we kweke emikono nesimanyi yagira basirikire ebyama nesimanyi yagira batya simanyi yagira batya emikono Yoyo guwari wa soke ndeko kwa na ucho utandika? Haa, njogira kono. Mchala gwenine waka. Njogira kumchala gwenine waka. Bina hita mumu mfuna. Bwati yontugena anga tu interactinga mpola mpola. Familia ye ne mmanya. Ne yange ne mmanya. Bwati tiyo, Mungu na asasira. Nye mwete gira. Gwenina ye, gwenina ye na mfuna 2016. Paka nakati. Paka nakati Mungu achasa asidde. Abana mwazala ya? Waliyo mwana. Bali oke? Okay. So. Kati, wafuna yoku motoka? Iyo. Obo chali mkubatisa? Ila nchali mkubatisa iza haba kama vange. Ngana hawe, ngana hawe osobolo ba mkama wange. So. Obo sobango inao. Nsonga zonazo ya gala oboyo okoye nungamba nzije nkoleche. Nkutuwale mu? Nkutuwaleko. Nzije nkutuwaleko. Esewa. Okay. Kali, abatula kumukutu kwa Uganda Byogere, onosebo ye Osuuku. Nzinangi liye nsingo tegea ni hati liye ita. Kusingi ya dala, Moses. Born different. Kati okuno kiza miyake meka Moses. Habili mwendanyi kuno kiliza satwa. No, chali. Nzi nganda wankadi. Chata mula mpola mpola. Yeso. Bichi wetu siza kumulamu. Yola banti biyombi tuseko. Mulamu. Nibi olubi liwa. Era nawe, woyagala legaseyo. Mulamu woyagala esigale etya. Mbali nsaba nekano nkaiseo. Nzengo suku. Echisingo kunuma. Ntambu denye bizimbe byaba na Uganda. Ebipya nesirabangawo banansonyiwa bonna ababizimba ekinnuma sirabangawo ntegeka y'abantu balina bulemu gye babategekedde amakulu nzijukira we nagendako ku Kyeyo nalabanga ebizimbe by'abantu bwe biba biyigo babeerawo obuyigo obutono oba abo abalina obulemu naye waba entrance bwe bayita wabeerawo akalinga akasozi akagaali bwe kayita si madaala gokka Chindu cho, unanswa nyuwa kuchoge ilamu, wanunae chinu manyo, nchi ene wafe, entege kaebe ila antono. Kwa gamba, baba lingawa gamba bainobulemu, buba basosole la dalasi manyo. Wine chizimbe tata che waliola vieko, ngachina ko akantu haba omulemu avuga kagali. Kwa nite rubida wala baki na kuzine yu? Kyo kinnuma nnyo waliwo ebifo by'otuukako bambi n'olaba omuntu ali mu mbeera bwetu ng'atobayambuka amadaala ago ali bagenda olaba nanga azze omuyambako oboolyawo nga bagamba onoolaba naye azze omuyambako naffe katukoleke katumuyambeko kali amakulu ekirooto kyange njagala nnyo okubeera mu mbeera nti abalina obulemu abazadde abalina abaana abalina obulemu n'abaana bennyini abalina obulemu Njagala nnyo okuzza emitima gyabwe oba emmeeme yaabwe bamanye nti tebali bokka amakulu nti saagala beekubagize nnyo. Njagala nnyo balaga nti kikola ki kisoboka. Oboolyawo mutonzi aba n'ensonga lwaki yakutonda bw'atyo kisoboka.
kugamba enkintu ekyo buli wembeera kimbeera nnyo ku mutima. Amakulu nti njagala ogwo gwe mulamwa gwange, gwe ndaba gwe mulamwa nsonga lwaki ndi mu nsi. Spreading oyo gospel ayamba abantu abalina obulemu okubazza emmeeme bamanye tebali bokka. Bangi nnyo ngenda nabweyo abasindina emikwano mingi abalina obulemu, abaana babeera mu bugaali, ngenda ne mbanona ne mbatwalako ku swimming naye nga bagenda olaba abavuze nze mu kamooka nga mbavuga nkwatako omukomu, you know, enjoyment gye bafuna mu mazzi ale mwatunze kyeyongera okumpa essanyu nga ndaba ensonga nzaagiteeseewo. Okay. Essebo. So ebimu ku byokola ovuga emmotoka ovuga ebiddala bina bino byokola byonna ng'oyambaza buli kimu ebyobulamu by'ensi ng'omuntu Mungu yasaasira nsobola okubyekolera. N'akasente olina alinamu kakatono takakuweza nkola akali mmere aboolyawo Mungu asobola osaasira. Ntera ng'omulimu gwange gw'ekidereeva nti kisinziraera ku bakama bange sente ze batuwa nange ne ntitenkanyako obaolyawo. Okay. Essebo. Naye ndowooza tugenda tambulako naawe leero tulageko nga onyoola enkata n'ekirala njagala osooka okwebaza okutuula wamu naffe n'ogezaako kubate nga osharingako emboozi. Emikutu gino tugiteekawo mugezaako kubate nga twongerayo enjiri eri abantu abalala bongera okumanya n'okumanya sitoori entuufu egezaako kubate nga etambula. Ensala ki omwaganya nga guno tuguwaayo ate nammwe ne tubeebaza okubate nga muwaayo obudde okubate nga mulaba bituba tutadde buli ddeyire ne musobola okukwatiramu bigoberera abakomenti nga mwebale nnyo, abashaali nga mwebale nnyo mwenna mu kapasitiz ez'enjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala. Tubadde ne Osuuku yadagezaako okukwate nga asharinga emboozi eno mu ngeri emu oba endala. Tubadde twagala tugende tusaleko tugende tulabeko okuwa engeri gy'akwasaganyamu emirimu gy'emiralalala then tujja kubate nga twongere okubibalaganga ebirina okukwatira bitambula part now kulwakutera n'ensi yange Uganda atakumira mpeera bankuumire.